bakadama batumanyi abatategeera. Lwaki tebategeera? Because enneeyisa yaabwe yonna. Kano kalabirawo nti kapito w'omusaayi omulamu yakabula omuwalabu agamba nti kalittabaana kalwadde. Kati olw'okuba bakadama bali Bulaaya ndowooza kalowooza be baweereza ebyuma bye bakakebeza mu ddwaliro ne bikakuba medical. Olwaleero kagubeera omulundi gwaffe ogusoose okuyombako n'omuntu atalina passport ate nga yagwa ne medical. Kati gwe nnyabo singa obadde otegeera bulungi tewandiikiriza kutunuzaamu kamera ng'ofaanana bw'oti. Wenna olinga akasoli asiridde ne bamukalakata n'akambe. Olinga akaseenene ke babadde basiika ne kabuuka mu seppiki. Wenna okalanduse omuntu akulengerako butama nga naawe omanyiira Kadaama. Nandikugambye nti ogendeko mu Bwakadaama onyirireko kubanga olabika bubi nnyo sisita. Naye kweyo endabika y'omuwalabu toyinawo omuyita ne waaba azibiridde. Abakampani ne bakupakira mu kakutiya omuwalabu tomuyitako. Wenna olinga ekkoloni eribuuse mu pakiti naawe omanyire Kadaama. Mmwe ebyo ebigoye ebiringa ebiwere ebya Afrika ku yunifoomu y'omwana w'essomero. Mwezi enviiri eziringa ebyoya bya kapeti omanyire Kadaama gwe. Nze ebiviiri ndabanga second hand bye wasaba nti maama gundi w'obisumululanga obimpa. Enviiri empya tezifaanana bwe ziti. Bayilawe bakadaama leero kano temukayiikira mukatulekere kubanga katono nnyo tekajja kutumala. Abawala abamu wano beeyisanga bakadama kuba bakadama betumanyi abatategeera. Lwaki tebategeera? Because enneeyisa yaabwe yonna ya kyalo. Batya bye bakola nga byonna bye bakola byonna oluusi bye boogera endowooza yaabwe. Abantu babakowa muli bantu babi nnyo era mukimanye eyo si yoyo yekka bakyabakuba. Genda kuma Omanyi mugane mutulawo ku National Theatre nga mulinzi bazungu obbakwana wando aliwo ekizungu ekyakusiiza enziko kati oli wano okijijembera kiki oyagala kitukuyambe wagudde gisisiiba kunimye passport akina Interpol yellow book mada kiki wena mu Biswahili ebyenkumi 5 mu bukumpulira bwali bwowino bwa 5 twala tugende mbu nawo ojejembera Kadama mbu talina magezi kuba oyina amagezi lwaki tewagulawo YouTube channel yo n'omutunulira amaaso ne gakuluma kijejemba kitunulanga emmombwa eya Limponya alivaawa koma bw'oba tokolera nkombuwala butu yambe totuutirako busera bw'oba tojja nkombuwala butu yambe kakanya essaniya y'akatogo gwe gyoyita omumwa okukolera wano si kyangu ebyo bye mugenda mutujerega nga bwe twayiika Windows manya amadinisa gayiika mutuvuma mutujerega mutuvoola mutuyisaamu amaaso nga bwe twagwa eddalu ebinyonyi byatupama mu mitwe byatupama mu mutwe era njagala kutegeeza nti nno tujja kulirako nnyo kalimbwe bw'onaaba totwegenderezza akasana akatubabula buli lunaku entakera tumala myezi tukwata myezi ku myezi tetunuzaako mwana w'abandi mu mbuga ya sitaani tetukyamanyi mimwa wegiwooma ojja wano otugwirako eddala bannange tuli mu struggle nga bwe mugenda mukikungiriza tuli mu struggle ojja owuuta busera tuveeko okitegeera bw'obanga tolina kyakutugamba bw'obanga tolina byakutugamba tuula gy'otudde nyinya. It is your boy Fleck DJ. Ono omukyala ali believe mwena mulabye agenze na yasamira bakadama ne bakadama kyo bamukoze bakadama batabuse bagambye gwe agenze aina statement yakoze n'agamba bakadama tebalina magezi wonna like bakadama bonna basigo badde tuliyo oba bavaawa mudakiika ntono bona badde beyedda ku post ne bamuweerawo nyenzo okuddamu okulaba nga baba nga bamutadde mu nnyimba za walumbe bamubisi katugenderawo mu comment section esooka ya Enoch ate Enoch oli Kadama naawe Enoch Enoch agambye mukimanyi nti kafaanana akayiringu wala yafaanana akayiringu mulabye nga amanyira bakadama nga bakatira bannokano ndekerawo okumanyira abantu next comment ya Kalafoidi agambye kyokka asibye enviiri zaffe olai kabadde kasibye babiyita batya ebyo ebiviiri bye kabadde kasibye mwe abamanyi enviiri yembana abatunda n'engoye ako kayambadde kamekali okamanyire bakadama kino ekikazi kibadde kyewadde ddembe naye mukitadde mu levo nzaawo bakadama wembaagalira
tobamanyira n'ovaawo bakuweerawo katoto basanze nga tebali busi. Tudde ku next comment ya Brave Queen agambye skin ye yaguba bavumye omukazi ono buli kivumo ky'omanyi bakimuvumye. Tugende ku next comment ya Cutie agambye Zubeda please tulage account ya kino ekirimu eriwa bannange banoonya account y'omukazi tebagiraba nange nginoonyeza nga amanyi okutta omuliro naye sigiraba oba tali ku TikTok oba yasoose gidiriitinga aliwo kaabalumbe naye bajja mufu yonna gyali bajja mufuna bafune famire ye bafune bbaawe bafune abaana be bakadama mbesiga mukazi gwe weesiba ebbiri weetonde otherwise kyebagenda okukola nze nkubuulidde bakadama tebasobya ku tudde ku next comment ya Josephine agambye kyokka alina obuswayiri bw'emitwalo 3 ku mutwe mbu naye awendowooza ku bantu ensi ayino bana ikadde kafaanana bubi kasibye ebiviiri bobo babiyita batyebi dina ali mu kuwa ku ndowooza amanyira bakadama ayambadde butuufu bw'essa enviiri za mitwalo 3 tabadde tawunya nakiwolo naye ali awo amanyira bakadama. Tudde ku next comment ya Nura agambye abaana bamuvumye tudde ku next comment ya Joan agambye oyo omukazi alinga tebakoze oyo omukazi just nokikaluka. Tudde ku next comment ya Kemigisha agambye see the way she looks like madams doza tunyuke kuba bakatama tebakoze omukazi. It is your boy Fleck DJ I sign out genda kwongerako abawala abamu wanene beyisanga bakadama kuba bakadama betumanyi abatategeera lwaki tebategeera because enneeyisa yaabwe yonna ya kyalo batya byebakola nga byonna byebakola byonna oluusi byeboogera amupye kajanja kumanina abaana batu bakadama efi mushikila muntaginga mumpita obuzibu bwaka nakayiringu kyokka nno ndi mu mwoyo mwana watu ngenda no ku church akati kamala okuva mu service nkomewo mubaweerere vajja kukiriza nti n'embizzi nva bagifumbane mu luwombo kana akawutta kamwe kajja kukiriza nti waliyo n'embwa ezimera amayembe annange kana akayiringu katumanyidde nze nampulira obusungu n'okusasisa ye service nyiza n'okugibuukamu nga tennaba nakugwa kuba kukyenda bye nina okujoggolola ettumba wano konna katunulanga obubindeka bw'abawarabu obufumba gahuwa kamala okuva mu service ojja kumanya ekisibya omulamba ebigere tusimbudde tewali kyasinze kutunyizanga okutuvuma obutategeera nga gwe kennyini otunulanga obusiru olinga eyasikira obwekika kyewammwe bonna kale ebyo byonna byandibaddawo naye gwe otuvume ng'otunula otyo ng'ennyongeza ya bbi njagala okutegeeza nti twanyize nnyo toyinza kutuvumira mu bisiimuula bw'otyo ovume kadama ayambala abaayi oba hijabu ey'emitwalo 10 naye nga gwe amuvuma oli mu kasiimuula konna nga keerogozza bwe kalumemba katunulanga akabaluwa keerosi mwayagadde trendi naye tugenda kugiba weebafuukira akabasa kuba kati tusumuludde tusimbudde mpulira nga nzenna njakabuliro tusimbudde sebo kana akakazi akatunulanga akasitulu kwe bakubira kabalagala kayasamizza obumwe obukalinga toyiye enkoma mbu nako kavuma bakadamu obutategeera kana akantuze nakizudde kandibanga ka house galo kazubeda gwe kalabo bwe katunula kantu gwe njagala okutegeeza nti fe bakadama bovuma obutategeera tunyirira n'okusinga nga tonna bikulogwa omumwe ogukulinga omunyo wali badde wasookedde mu saluni kusooka kutereeza enviiri ezo kubanga singa otegeera wali sose kwekolako n'onyirira n'olabika bulungi n'olyokojja mu kamera obuviiri bukalinga obwoya bw'omuttako obusunununu kati gwe wagalinye gye